This is Golola Moses of Uganda. Nyumba ya chuma. Tuata aliseda. Fetuata alikokola training okuvange na kuzo mwezi rumu. Joni. Ngatugula wechi sawe. Cha Warm Miriam Stadium. Eraka tesawe yaka tulimu kugenda maso. Nokola training. Nabagama ngenda kuruwana. Sema tatase wala kumpu muza. Ngenda kola training. Nino kuruwana. Na fight kati inga mukaga. Ze nino kuruwana. Icyo kigera ne gola ti yamukubiye kubanga okubanti yakubiye gola wali okay hey na yenze chenjagalo okugamba abawagizi bange ti Golola Moses of Uganda nyumba ya chuma oluva nyuma ruo kusiba nyingirira je twagudde draw ndura yabadewa era kakati njagala katufune yo promoter ategeko olulwana lwetugenda okwekubira ddala paka kuzikira kino si kyakuwulira bubi mpaka kuzikira olaba omusajja yaleese obukodyo bwonna naye Golola n'asigalawo ng'ayimiridde so kakati nsooka okwebaza Hajja Miss Kigundu olw'okubeera nga yatuguliddewo ekisaawe Semata mulinzi tewali kyakujja era twebaza nnyo twabadde mu mazina agamanungi nnyo amazina g'enkudi namulaze nti kakati Semata enkudi tagisobola ati kwegamba enkudi bagamba Yesu zazina mikono waguru emikifuba mu kifuba njagala okuddamu tukubagane ne Semata tukubaganire ebyaddala wano twabadde tugulawo ekisaawe twamaze okukigulawo ezo draw Golola tasobola kubeera mu draw nedda omuntu eteke enzungu lwaki yakubyeyo obuteke nga busatu nabadde njagala kubeera teke enzungu omusajja atuleko nze waliwo omusajja eyankuba ko teke gwe sobola kwerabira bamuta Jafet Kaseba omusajja oyo mu Tanzania yankuba teke ekisambi nentula wansi nze nali sirebangako ku hips yankuba teke ekisambi nekimera hips Namale nakusatu nga ntambule kisambi kyebubanga bulaba omukazi we yebubanga hips zigenda ziti. Ezo omusajja gwe nti yankuba teke n'entula wansi n'ennyimuka. So nzi kati sinaba era Semata yeyongera okukola training by the way. Basanya abawagizi bange. Abawagizi bange muve bino kakati oli yangambye mbwatu ebintu byenda ku social media ndaba omusajja akusamba nnyo ne mukamba teka kati bwe yasambye nnyo yataddewa. Taina je yatadde naye kati Semata njagala bategeke fight okomewo osambe okuguru kuno okutukutuleko boto osambe okuguru kuno okukutulako nensigaza okuguru kumu awojja kuba tontolese teke nzu naye ze njagala nkubulire tingenda genda maso nokola training fetwa geze kulwana tewali kanja olokubanga nze nabadde ninokuba ate bine byo kulwana goyina okusigala mu style yo gwe kasota ndiko okutala kasota ndiko okukoppa Abaga amati amazina amayigirire gamenya omugongo. Shonze kyennamulaze ekisooka fe batu gamba nti protect yourself all the time. Nze kasite ekyombeera nga nkimanyi nti nina stamina, nina amaanyi, ngenda kwe protectinga all the time. Ekitegeeza nti bwe mba ne protectinga, kakibe ki ekijja ne weba saba tegenda kumpitamu. Shonze na protectinga omuzannyo naguzannya bulungi nnyo. Ye musajja yakoze buli kimu kyonna na ye yasigadde nze nagenze okulaba nga Golola alinga enkudi nze ni muzibu nnyo enkudi nkugambye nze kasobola okumegga enkudi wansi nze nsoka teyasuzaze na amakono waguru enkudi nkudi njagala nnyo enkudi ne bw'okola otya enkudi nagiremerako enkudi